nai tuli ku kisaawe tuli mugoba bagobe ngoye mumanyi ITV Uganda tubanoonya bonna gye bali sawa ziri mu mwenda ne tuli nabo mama tubuzeeko mama ogambo otya owulira otya ng'omwana we agenda kusooka okulinnya ennyonyi layira teweeraliikiridde muntu aba ayinza omuwambirayo oba ki oba ki amina kati omuwasaala ki omwana wo kakati taata mugenda kudiŋŋana era mwina obiddamu amasoko yimiriramu kati amayimiriramu kati nga lwaki temuddamu anti omwana kati abaagala muli wamu kandi akasente kala nsobola okujja kumukumue okay kakati maama omwana omuwa bubaka dadi yatandise okuyimba dadi wa fresh kid owulira otya nga naye ekinoni kijja mu kifo kyekimu ayimba olaba kyabula okuva obutakiza emyaka ana yamanyi kale maama kati owulira otya nga oza ku kisaawe kikwako guyinza oba omulundi gwogusoose owulira otya nga fresh kid nga yabaleese mwena wano ku kisaawe naye nga mubyonna nebaza katonda nebaza mukama kale asinza okutuusa ku kino nenebaza ne manaja Francis Kamoga yebalinebali eddala byonna byakoledde omwana wange nebaza abantu bonna mwenna abamawulire bafaani be bonna okay wati muma fresh kid waabadde badi amugambye oba kino nekyagana myaka emeka kisasa okizuula saawa zino nga ali myaka ana yamanyi ayimbe okay bwentyo winimbadde wano ITV Uganda banga nkunoonyeza abantu bonna.